mwasuze mutya muri mutya mugiye bari koje mutusake ngo ze salina kali mama fina omuchalo ono omusawo w'ekinnansi era akulira abasawo mu Uganda faction yemu avuda n'agamba nti yali egombye nnyo era awulira yali agadde okubeera munabyabufuzi oba okukiikirako ekitundu ekimu mu parliament naye talina bisaanyizo era ensonga lwaki yabyesonyiwa n'abidde ebbali olw'okuba nti woba oyingira ebyobufuzi wabaawo ebisaanyizo ebisookerwako bye bakusaba naddala academic papers oba ebyekusomako okuli senior 4 senior 6 n'ebirala ye mama Fina agamba nti we natuuka nenda nga mutuufu sina wadde senior 4 sina wadde senior 6 ebyokusoma ebyobufuzi nembiteeka ebbali ne ngamba kankonsentratinge mu kuwonya abantu ne mu kujjanjaba naye ebyobufuzi mbiteeka ebbali tetuganye nti waliwo abantu abamu abagenda maaso n'okubanga ate mpozi bapangirira n'okujingira ebiwandiiko basobola okubanga babaako engeri gye bayingirawo n'okubanga ate mpozi beetaba mu kusoma bamini beetaba mu byobufuzi olw'empaka era mubawulira nnyo yajjiddwa mu paalamenti olw'okuba talina senior 4 talina senior 6 n'abala ne babaloopa ne babajjayo nga bamaze okubanga balondebwa bafina agamba nti ekyo mu kikomi era oni yadde agenda maaso n'okubanga agera ku abo abageze maaso n'okubanga bawaabirwa olw'okuba nti babuusabuusa obuyigirize bwabwe n'okubanga ate mpozi babuusabuusa ebyokusoma kwabwe naye bamufiina n'agamba nti bannaayi nange nga bwe nakkiriza ne ngaakanzira ebbali nammwe mwalikkiriza kale oba owulira okyagala nnyo ng'owulira mutuufu waliwulidde nga tosobola kubeerawo nga toyingidde byabufuzi ddayo osome ddayo oba tolina P7 ddayo otule P7 oba tolina senior 4 ddayo gituule oba tolina senior 6 ddayo gituule kwegamba oleke kukola lukujjukujju kuyiiya mpapula ku NASA newalala ate ogende maaso n'okubanga ate okola ki nti oyagala okulembera abantu so n'agamba nti abo bonna bagenze mu maaso n'okuloopa baddeyo basome baleke kumpanya baleke kupalapalanya kwegamba okusoma kintu kirungi ye oba oliawo kati saawe n'oyejjusiza n'agamba nti naali badde waakiri nasoma waliwo olugero lugamba nti obutasoma buluma okuze sigamba nti ye kati mafina talina kyatalina senta zirina yayamba n'abalala yaziwa abalala naye wavaayo n'agamba nti obutasoma mpwira kinnuma kuba naali baddeko omukulembeze nga mpeereza abantu bange buyinza n'okwewunyaluga kati atuna aba abyagazaaki naye ekintu kusoma kisigala era kiri vaito kiyo kisigala kya mugaso nnyo nti yali badde teyeegomba nakwegomba nyonyi gyatali nnyo ensi ki gyatagendamu naye awulira muli alina ekimulumiriza nti waki naali baddeyo n'empapula zange nga nsobola okubaako weziteeka n'empitawo so akati yoyo mama Fina ng'agezaako kubanga ate mpozi abuulirira n'okuwabula abantu abo abagenda mu maaso n'okubanga baagala okubanga basoma baagala okubanga ate mpozi baagala ebyobufuzi naye nga tebageze maaso nakubanga basoma so bwatyo bwagambye nga wamagezi abantu abageze maaso n'okubanga baloopwa obanga batwalibwa mu kkooti olw'empapula zaabwe zitawulira jjukira nti bangi nnyo mu bana abalondeddwa yes mu paalamenti eno yalondeddwa empya etannalayira bangi nnyo bagenzi babatute mu kkooti olw'okuba nti empapula zaabwe bagamba teziwera kakati kkooti yegenda okusalawo UNEB kusala akakiiko k'ebyokulonda abantu wano kakasibwa oba banaagenda maaso n'okulayira oba nedda obaana bagenda maaso n'okulayira nga batempozi bakakasiza nti empapula zaabwe ntuufu tebalina buzi bajagenda mu paalamenti naye baana basangibwa nga njingirire ate nga basulibwa ettale so wano mafina agambye bino zisijja bituukako newankubadde ssente zijingirira nziina na buli kimu nsobola okikola naye ate sobola kutuuka ku leve eyo egenda maaso n'okuba nga njingirira nga olw'okuba njagala okulembera so kakati magezi malungi nnyo eri oyo yenna ayagala okubanga mukulembeze waliwo omwana ali eyo ng'ayagala kubanga abeera mukulembeze waliyo omuntu ali eyo ng'ayagadde okubeera mu byobufuzi waliwo emitendera gino gye batajja kusaba nnyo ebipapula simanya bano bakansala abasookerwako eno wansi naye togenda genda mu paalamenti tojja kufuuka ku pulezidenti ebifo ebinene mu kampanis ennene n'ebirala bajja kuba tebabikuwa olw'empapula ezo so musome bayizawe tekuliiko myaka waliwo adult education obanga okuze nga mutuufu owulira kibulamu wali akyagadde waliyo amasomero aga adult education genda osome obanga owulira byolina tubikumala so okuba nga aliwakuma mu senior 4 so okuba nga aliwakuma mu P7 ogamba kangenezeyo nsome senior 4 mubalaba abasomye nga bakuba jofuleta yabaafa nedda mwebale kubanga mugoberera